Yes, bagamba okutoloka mu kkomera erya Pretoria kyekintu ekisinga okuba ekyewuunyisa. Ono omusajja yalina escape plan yali esinga okuba ey'omutawaana. Ya breakinga security esinga okuba ey'omutawaana n'asobola okuba nti atoloka. Ka movie ke kayitibwa Escape from Pretoria oba Escape from Pretoria is the movie name. Kali ku Telegram account yaffe, osobola okukanoonyaako. Omusajja yalina escape plan yali esinga okuba ey'omutawaana, yalina amagezi amangi. Muwana Michael Scofield naye n'ono yazannya. Escape from Pretoria erina episode, erina part emu, osobola oginoonya. Genda mu description okebere link ekutuusa ku eno movie, oba okozesa enamba esembya 51 eba esobola okutuusaako movies za Jinja Media TV ku free. Bagiyise Escape from Pretoria, yazannibwa Daniel Radcliffe oba omusajja asinga okuba nti w'amagezi. Tumujjukira movie nga Money Heist Korea. Ya subscribe, teweerabira buli w'osubscribinga kitwongera okuba nti tufuna amaanyi aga uploadinga movies endala. Wano tubeera zitambula, tulina sigeza nga The Legendary Hunters, The Five Sword Sect Fighters, ne tubeera ne movie endala eyitibwa The Brave King, tubeera ne movie eyitibwa The Breaking Master oba The Breaking Fortune Teller, tubeera ne movie endala eyitibwa The Blessed Princess, nayo kweri mu full episodes. Then ne tubeera ne movie eyitibwa The Legendary God Fighters.